Reality omukutu goliko kwegwa no media zi Uganda ngafe twasalawo kuba nti ne tukkerero ku ensonga zonna ezibazigudde wano mu ggwanga lya Uganda. Mutesokola Derek yali mayega gw'omuzindo alugo bannange akamsone kano abanoonyeza ku channel zindala simanyi kiki munjagaza naye mbagamba ekigambo kimu temufaayo munoonyi mujja kunoonya wonna naye nga nze wendi wano kono media zi Uganda sivaawo ndi myabukofu ya tumirako mwenna abali ku channel gye munoonyezaako channel zonna ze munoonyezaako muganda wange Skim Murushid jo wankubiddeko kasimu n'ongamba bintu naye it's okay mukama Katonda bwatyo tujja kuddamu tukole tufune sente nga bwe guli obwo Skim Murushid mugendeyoko ku Ugandan Lifestyle muwagire musubscribing kubanga yakomyewo yangambye unaku lwejjo nti ye yakomyewo nade njogera koko naye unaku lwejjo ku lukumo lw'essimu muganda ngoyo Skim Murushid nangamba nti bwati ne bwati naye namugamba ekigambo kimu nti alemerako kubanga twatondebwa kubalabya bubi oba kubalabya nnaku muganda Skim Murushid kutumiddeko nnyo obubaka ssebo era kangamba abantu okuyita mukono ya media zi Uganda nti bagende bakunoonyeeko ekintu atuddemu kikwasaganye balabala kabisa saako ne muganda nkakalamu Canada joli nkwagala nnyo ddala naye mbagamba ekigambo kimu oba bibiri oba bisatu omukyala munoonyeeko wa mitandalo nga Rebecca owa Keisoro Herbal Products kino kyo mujja kinkubira okyogera naye nange neesanga nkyogedde nkozeeki nkyogedde omukyala bamuyita Naranga Rebecca owa Keisoro Herbal Products bakugamba ebigambo bibiri oba bisatu bo bakola ku nsonga z'omukisenge zokka tutagalirayo ng'olina ebintu byobagamba nga tebabitegeera nedda bw'otuuka we bagamba ekigambo kimu ennabi yonna gijjakono media zi Uganda YouTube channel naye bambi twali tusaba otukoleko bulungi nnyo n'okutusalireko bajja kusalirako kubanga mukadde kano tuli mu biseera bya Valentine tuli mu biseera bya kusanyusa baagalwa baffe bajja kusalirako bakaisola bo products bwe ekintu kimu kye bagamba nti nedda ekimala ku nsonga z'omukisenge balina kye baita Ladies Happiness gwe omukyala ng'oli oyo nga tufuna ssanyu mu maka bakuleetera kye baita Ladies Happiness obeeraawo nga weyagala ne bbaawo nga mweyagala bweyagazi oba kye baita pulling oil onaakuyambako oba ggwe nga wakona obanga wakona ebintu byebyo mubimanya abakazi temusaga mubinteeke munyo naye nga ggwe okimanyi nti oba wakona batuukirire nnyo ekintu ekyo babeere nga bakikwasaga balina kye baita Liver Nile Oil gomukyala nabukalu kano kakuzigiridde sagala tobereyo gament mbambi sikuyambye nedda kano kakuzigiridde gomukyala nabukalu balina kye baita Liver Nile Oil kantu akakuyambako okuba nti nno kintu ekikwasaganya wakyo baita Titan Scotting Powder Ladies Porridge omukyala onabanga tugenda kubeera naye ku nnaku olulujja kuba lwakutaano ya omukyala ono Naranga Rebecca tujja kubeera naye ku nnaku olwokutaano tujja kuba live ng'agezaako okutubulira ensonga zino nga bwe zitambula ejja kuba mubuuza buli kye mbagamba wano ajja kuba alina ansa yaakyo ng'alira mukono ya media zi Uganda abeere nga bannayuganda agezaako okubasomesa ku bintu ebyo byaba akola then ekintu kitambule separate powder then mayonnaise power play nabyo byonna abiina mubungi ddala basangibwa Nansa na Kazinga ng'okyamira Kyebando ku kidda e Ghana bw'otuuka awo waliwo ababooda gwe kasita omugamba ogenda Kazinga ewa mumbejja kasita otuuka awo ku mastoo waawo Nansa nawe ku mastoo nibagamba nemunyambe ngenda Kazinga ewa mumbejja bajja kuba bakuvuga then bakutuuse ewa Naranga Rebecca waali then ebintu bibere nga bitambula saako ne bannaffe bye bayita abalopa free abakolera lopa free mosquito repellent saako ne lopa free aromatherapy
akakuyamba okunyiga massage wabagwe ngomuntu oliye yokoye simanya nakanyama simanya yino bichi genda kubalupa free alama therapy babirenga bakuwa akantu ako usobole okunyiganyiga kamasaji kibirenga chikuyamba ombirigo okudawo ate negubiranga ogamte sokola deli kubanga nze buli chemba gamba anuso kachikozesa buli chemba gamba anuso kachikozesa chemba gamba wano era naranga manyo kudde wakana ngamba na you know what kanu kakula kanu nange ne mugamba easy is the business the man with the beard kanyingirewo kubanga gwa kandetedde ate bengende limba waliwo mukyala aine dwaliro lizalisa naye nja kubamba details ndoza mu episode inadwezeko yampadde akalangao naye nja kubamba directions za buli kintu kyonna kyonna wadde yabatangambya amte sokola sokoli ndeko ne mugamba ate lwaki olinda kate waliwo olugero olugamba ndi kirajjo baki mutika tolinda nga nja kolera mu kintu tandika kati tolinda ate lunaku lwa nkyambu kankolere mu kino kintu tandika kati oba enkoko zireekanira mu audio gwe tufaayo gwe tandika kati iwayo okusikira IGP Ochola kufuse kwa musayi okusikira IGP Ochola kufuse kwa musayi oliko na media z Uganda okulaba nti nno tukutuusaako ensonga zonna olutalo lw'okusikira Ssaabaduumizi wa police IGP Martin Okoth Ochola lufuse lwa musayi bajeno mujiri ya UPDF ne ofisa ba polisi na madalaga waguru bwe batandise okulaga sente n'eryani okubayambako okuwangula ekisanja kyokyola kiggwaako mu maaki w'omwaka guno ng'ensoda mu State House zikakasiza nti emikisa alina mitono Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okwongeza ekisanja kye bano bategeeza nti embeera ebaddewo Museveni ng'ayongezaayo ekisanja kya IGP oba abamyuka baabwe emyezi esatu nga teginnaggwaako kino kyakyuka mu kisanja kino ng'omukulu ekisanja akyongezaayo oba obutakyongezaayo nga kye balina kiggweerako ddala mu 2022 Museveni yagaana okwongezaayo ekisanja kya boofiisa ba poliisi okwali IGP Andrew Soloweni, IGP Joseph Mugisha, IGP Hassan Kasinje, wadenga minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga, Major General Kahinda Otafiire, yagezezaako okumatiza okubalekera emirimu gyabwe. Ensonga zegeza nti IGP abamyuka be Museveni abawa ekisanja kya myaka esatu nga bwe kibaggwaako babeera balina okuddamu okusaba nga bayita mu kakiiko akaddukanya poliisi ak'oku ntikko ke bayita Police Council akakubirizibwa minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga amanyiddwa nga General Kahinda Otafiire. Ensonda mu kitebe kya poliisi e Naguru zitukakasizza nti Ochola yakkiriza nti ddala Museveni tagenda kumwongera kisanja nga ne lipooti gy'agenda okukukwasa agenda okumuddira mu bigere yawedde okugiwandiika. Ochola afuuse wandwadde. Ensonda zitegeeza nti Ochola teyasaba Museveni kumwongera kisanja ng'ayagala kuwummula ebiseera bye ebisinga abimale mu kwejjanjaba olw'ebirwadde ebikambwe ebimutawanya nga buli kiseera abeera ku nnyonyi ng'agenda mawanga g'abazungu okumujjanjaba. Twabagambye ekigambo kimu nti muliko na media z Uganda YouTube channel yasala okuba nti erawa ekyo information yonna yonna gye mwetaaga okumanya si bino bya entertainment bino byaki ffe kawano abasala okuba nti tubawa buli kimu. Abamagye n'abapoliisi battunka embeera eno ereeseewo okusika omuguwa nga boofiisa ba UPDF Museveni be yasindika mu poliisi ne ba ofiisa ba poliisi balwanira ekifo ekyo bano kuliko Major General Godfrey Tumusiime ka
Kasigazi omyuka omudumizi wa polisi mugwanga lyonna ngono alina emikisa mingi okuli obukulu kubanga mubiri kumi na musanvu Museveni bwe yakuba major Museveni bwe yakuba jino Edward Kale Kaihura mu budumizi wa polisi yamusikiza Ochola eyali omumyuka we ensonda zitegeeza ono omuji ya Uganda nti wadde Ochola yabadde IGP wabula emirimu egisinga General Kasigazi yabadde agikola nga mukama we ebiseera ebisinga bimala malwaliro ate ebirala abeera mu maka ge weyogerere ne mu kyalo emulanda mu tolo ng'awummuddemu n'okwenyweramu mwamanyi wali eweyogerere batera okukasibira ng'agezaako okunywa ku bwakata namwe mumanyi waawe lumu nagera ne musinkaga naawe naŋŋamba mutesokola nvaako yaga mutesokola andeka nwankwadde nsanze nga nywa bwakata wange naye bambi nesonyiwa nvaako era ennyumba y'Ochola ndowooza namwe mugimanyi ennyumba y'Ochola awo eweyogerere namwe mugimanyi bulungi nnyo asigezaako kuwaayira awo tubeerawo nga tugunywa awo abalala kuliko Brigadier General Christopher Damulira Serunjoji nga mu kiseera kino ye muduumizi w'ekitongole kya poliisi ekikesi ekya CMI ng'ono yakolagana nnyo n'omugenzi Lieutenant General Paul Lokechi eyali omumyuka w'omuduumizi wa poliisi okuyiga n'okukwata abatujju abakola obulumbaganyi ku minisita w'ebyentambula n'emirimu Kuminisa ebyentambula n'emirimu General Edward Katumba Amala ne batta muwala we Brenda Nantongo Katumba ne dereva Sergeant Haruna Kayondo tweyongeddeyo lwaki Damulira naye alina enkizo y'okutwala ekifo kya IGP Okoth Ochola ensonda zitegeeza ne media zi Uganda nti Brigadier General Damulira bayinza okumuwa obumyuka bwa Ssaabaduumizi wa poliisi engeri gy'aliko mukwano ennyo gwa General Muhoozi Kainerugaba omuwabuzi wa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mu bikwekweto eby'enkizo ng'atera nnyo okumutuma okumuyambako ku nsonga z'alinamu ebigendererwa Museveni ng'omuntu yeesiganye Brigadier General Damulira ng'abadde mu bikwekweto eby'okulwanyisa obutujju mu ggwanga okuviira ddala mu 2008 ng'akola mu CMI Brigadier General Damulira yayamba nnyo Museveni okugogola kye yayita kawukumwi bwe yagamba nti yali aleeteddwa abamenyi b'amateeka abaali bakola ne General Kaihura yakolagana ne Major General Abel Kandiho eyali omuduumizi wa CMI okukolera Museveni omulimu omulungi Kandiho naye tatudde eyali omuduumizi wa CMI Kandiho naye tatudde Meja Jeno Kandiho nga yakulira entambula y'emirimu mu poliisi naye ekifo kya IGP n'obumyuka bwe akitunuulidde nga Museveni amwesiga nnyo mu kulwanyisa ebikolwa eby'obutojo Meja Jeno Kandiho ayogerako ng'omu ku bakessi abasinga mu ggwanga lya Uganda nga ye yakulemberwamu okuyiga abasajja ba Jeno Kaihura ekintu ekyanyiize ennyo eggwanga n'ery'omuliraano eryali liwagira ennyo Kaihura wabula ono afaananako Brigadier General Damulira Amerika n'amawanga geekolagana nago bamuteekako natti olw'okutyoboola eddembe ly'obuntu nga tebakkirizibwa kugenda oba kukolagana n'amawanga gaabwe ensonda zitegeeza ono media zi Uganda nti b'ofiisa b'amagye mu poliisi bagenda beewaana nti basobola kukkiriza kukulemberwa nga balumiriza nti ennyota zaabwe zizitowa nnyo okusinga eza poliisi nga y'ensonga lwaki abapoliisi bwe batwalibwa mu magye tebabawa bifo by'abaduumizi bakola mirimu gya kikugu ng'okutuula ku kompyuta Lwaki Museveni atya okuleeta omukambwe mu poliisi? Ensonda mu State House zitubuulidde nti Museveni ekifo ky'Ochola ayinza obutakiteekamu mujaasi mukambwe ayinza okukozesa obukambwe bw'amaanyi ku b'oludda oluvuganya nga bwe gwali mu kalulu ka 2021 ekintu ekyalabisa obubi ennyo gavumenti ye mu mawanga ag'abazungu. Okusikira IGP Ochola
kufuze kwa musayi ba general na ba polisi bagala kwekulamu mimiro aba polisi abepikira echa ojola aba polisi abepikira ojola bebaliwa bofisa ba polisi abatunulide echifo chochola kuliko SCP Frank Amwesigwa ngono imwika omudumizi we kitongole cha police ekibanyisa obutujju Museveni Amwesigwa nnyo nga yomu kubadumira ekikwe kweto okukwata ba MP awali bagezako kulemeza okukwata musemateeka okujjako obulayiro obulemesa Museveni okwesimbawo oluvannyuma lw'okususa emyaka 75 ekyamanyiwe ennyo mbu togikwatako mu 2017 Mwesigwa yaliko omudumizi wa polisi mu Kampala n'emiriwano mu biseera bya Gen. Kale Kayihura yakulemberwamu ebikwekweto okulemesa ab'oludda oluvuganya okuteeka Kampala n'ebitundu bya Buganda ku nkenke nga bawakanya okukwata musemateeka. Ono ye yadumira ekikwekweto okukwata Pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu muyite Bobi Wine bwe yali akola campaign mu disitulikiti y'Eluka mu kalulu kwa pulezidenti mu 2021 n'amuvunaana okutyoboola amateeka pulezidenti Museveni ge yali ataddewo okulwanyisa okusaasaana kwa COVID-19 Mwesigwa okufaanana ku Brigade ya Geno Damulira ne Meja Geno Kandiho naye bamuteekako nati olw'okutyoboola eddembe ly'obuntu nga takizibwa kugenda mu America, Bungereza ne mu mawanga ga Bulaaya amalala. SCP Moses Kafero mu kiseera kino ye muduumizi ettendekero lya bofiisa ba poliisi ebwe bajja nga yaliko omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriwano. Abalala kuliko IGP John Ndatuse nga yakulya ebyokwerinda mu kitebe kya Uganda e Kenya nga mu kiseera kino nga mu kiseera kya Gen. Kayihura ye yali adumira ekitongole ekirwanyisa obutujju mu poliisi ngono ne Kafero emikisa ensonda zitegeeza nti balina mitono ddala okuweebwa ekyokuweebwa ekya ddala banakiwawa ekya IGP oba tebajja kibawa katweyongereyo. AIGP Grace Akulo adumira polisi ensi yonna mu Uganda naye atunuuliddwa. Yaliko omuduumizi w'ekitongole kya Criminal Investigation Department CID kiyinza ku buzibu emisango. Ono ensonda zitegeeza nti alina emikisa egiwerako okuli obumyuka bw'omuduumizi wa poliisi olw'enkolagana ennungi gy'alina ne Museveni amuyita muwala we nga yamuyamba nnyo okumufunira obujjanjabi bwe yalya ebiteeberezebwa okubeera obutwa ng'akyaduumira CID. Akulo olwasimatuka okufa n'ategeka omukolo ogw'amaanyi okwebaza Katonda okumutaasa nga yamala ebbanga mu ddwaliro e Kenya nga siza ku byuma nga tamanyi bigenda mu maliiso. Ono yasimatuka okuttibwa ababbi ab'ebijambiya ababuuka ekikomera ne bayingira ennyumba ng'abakuumi be beebase baamusanga asaba n'atabawulira nga batwala TV n'ebintu ebirala bye baasanga mu ddiro lye. Profisa abapoliisi beemulugunya nti aba UPDF beetwala okubeera ab'ekitalo nga Museveni bw'abawa ebifo mu poliisi batambula ne ttiimu y'abayambi baabwe nene omuli n'abakuumi nga bo tebasigaza mirimu. Bano beewaana nti bwe kituuka kukola abapoliisi be basinga abamagye abeebiwuula ebibaawula nti abamagye Museveni abaagala nnyo. Story mugiwulidde tujikonera media zi Uganda. Story yiyo kusikira IGP Ochola kufuse kwa musayi bajjo ne bapoliisi baagala kwekulamu mimiro bani abatunulidde tulabaawo Kandiho Abelo Kandiho yali wa CMY naye atunuliddwa tulabaawo tulaba omukyalo Grace Akulo
yatunuuliddwa tulaba omusajja amanyiddwa nga tulaba wano batulagaani wano omusajja amanyiddwa nga ddamulira naye atunuuliddwa so kati mbambi tulaba abalala kuliko John Ndutuse John Ndutuse naye atunuuliddwa so katulinde President Yoweri Kaguta Museveni bw'anaasalawo wali mu March okulaba nti nno alondako omuntu anaba addira Ochola mu bigere afuke IGP afuke IGP omujuvu nawe oba bakiwenanga bana abali kono media zigwani oba bakiwenanga enanga ono kiyinza okuba nga kimukolerakolera bandikiwadde enanga awo netulaba awo nga bakiwadde enanga Leto mvako tuina manji nyo twabageleyo tuina story ya gondi walio bambi abana basula bubi bali awo side ze nansa nawo njagamba na ranga Rebecca ndagire bulungi bali awo nansa na kyebandawo tujagenda yo lero tukole story eyo tujibawe encha I think tujibawe encha naye bambi muyamba ataina ate nawe aina uwayo bambi onzo kubera no busente sente bwo bwe kinaku naye bambi okuwayo kisinga kwa omuntu oyo omuwa ataina akusabire sala bambi kyenyizo kugamba ndi akusabire sala kubanga awo nisibwe tutwala tulina mangi wano kusengejiro lyaffe tulinawo erya Buganda abalangira n'abambejja abaagala kuwamba na galabi unako rejo twalabyeko nyini nsi kabaka wa Ferdinand Muwenda Mutebi w'okubiri nga akyaddeko wali eri ku Masiro ku muziwa zaala mpanga kalabika ku bifaananyi nga ali munda muziwa zaala mpanga naye bwe nasomera Oluganda luno madamu wange yansomesa Oluganda mwalabidde n'erinnya madamu oyo yaleka yansomesa bubi madamu wange yansomesa Oluganda kwekisi wali ku St. Andrews Kagwa wali ekawala madamu yaleka bansomesa bubi kubanga bangamba nti kabaka mbu munnange waba ali ku ntebe oba waba ali ku Nnamulondo takkirizibwa kugenda mu muzibwazaala mpanga madamu oba wansomesa bubi tubiddemu okimanyi n'abasomesa bawa obutwa abasomesa alabika bampa obutwa bannange abasomesa bampa obutwa sigamba buno obutwa buno obutta abantu ngamba obutwa mu kusoma banga madamu wange oyo njakubuuzaako ku Mawanda Ronald madamu oyo mbuuzeeko ko n'omukyala mita Tracy mbuuzeeko n'omukyala mita Doreen Nannozi awe twakola Oluganda wali twakola Oluganda wali ku St. Andrews Kagwa Kawala mwa bagimanyi nga tennafuuka simanya gombeseesi njakubuuzaako ko n'omuwala omulala yetwali mu kibiina kya Luganda ekyo bamwitandibassa abeerawo wansi awo ku muzikiti gw'ekawaala awo nja kumubuuzaako mugambe okimanyi nti nno madamu bye yatusomesa ono ow'Oluganda nti yali atulimba naye kati ndaba munne Kabaka yayingidde muzibu azaala mpanga ate nga munne baatugamba mbu Kabaka talina kuyingiramu omu talina kutunulamu ebintu bikyuka nja kubuuzaako gayi wange oli yawandiika ekitabo ky'olulasanje olulasanje oba Kabaka munnaayo baayingira mu muzibwazaala mpanga omu ate nandibuuziza nalangale bacon naye simanyi oba abimanyi nalangale bacon owenge simanyi oba ebintu bino abimanyi naye nja kumubuuzaako kulumu oba Kabaka ayingira mu muzibwazaala mpanga nja kumubuuzaako ko nalanga Rebecca
omulundi gumu utunabira naye bano ku show ambulira bakabaka ayira muzibazala mpangane temwera bira abake isolo habo products keisolo habo products gwe baba godi baba mubaji baba samu baba musawu baba roni mwenye abake isolo habo products babiringa baba yamba mu nsonga ezo temutia mukubire mukubiza sina kunkubira muntu kire butukize munga mumanyi muna yingi ni yakubiye yingi ni yakubiye twagala kugiza bujja njabagamba kankubire mchala wange abirenge ekintu akola ki ekintu kikwasaganya sako naba local free nabo babagamba babatumiddeko nnyo babatumiddeko nnyo so tugenda kudingana omulundi okunaba guzeeko ngamaleta story ya Buganda na Ruanga Rebecca. Anyway, mubere bulungi ate mwerabaa.